Kati ensonga yiino: lwaki ennyonyi bwe ziba zibuuka tezigoberera straight path oba tezibuukira mu straight line? Kati olaba wewetegereza ku map ng'ennyonyi eri mu kutambula, tugeze ng'eva mu New York ng'egenda mu London, egenda kugoberera ekkubo eriri curved mu kyo ky'okutambulira ku kkubo eriri mu straight line, nga te ffenna tubadde tukimanyi nti nno ekkubo eriri mu straight line oba straight path yebeera shortest way. Kyokka ate mu reality wano bikyukamu. Ojja kiraba nti ekkubo eriri curved lyeribeera ery'okumpi nga teri amangu nnyo. Kati olina okuba nga wewunya, kino kisoboka kiti? Olaba bwe tubeera ku flat surface, distance ebeerawo entini okuva ku point okutuuka ku B yebeera straight line. Kyokka ate bwe tudda ku circular surface oba tugambe globe, bino bikyuka, kuba kati wano shortest distance eri wakati wa points ebbiri ekyuka wano neefuuka the great circle route. Kati katugeze senga ofunye strings b n'oziteeka ku globe, eno string eri curved ojja kwetegereza nti nno nyimpi nnyo okusinziira ku eno string gy'otaddewo ng'eri straight. Era nga yeno ensonga ey'amaanyi lwaki ennyonyi bwe ziba zibuka, tugeze nga zigenda tambula distance mpanvu, zikuba curved path oba zigoberera ekkubo eriri curved. Ng'ate n'ekirala, ziba zirina okubuuka zeewale restricted air space kw'ossa n'embeera y'obudde ekyukakyuka, zisobole okusevinga amafuta kw'ossa n'obudde. Ng'era eno y'ensonga ey'amaanyi lwaki ennyonyi tezibuuka nga zigoberera straight line nga gwe gy'obadde olaba nti nno lyekkubo ery'okumpi, wabula kino si bwe kiri, lwa nsonga earth teri flat. Kati ensonga eddako, ffenna